mwasize mutya muje bale kuje mutusa kengalo ze salina siv kaka samuli bulungi nyo jimsinze kubanga mugoberera mbagala nyo era nembebaza byemukola bulijjo kakati waluwa maulire agafulumye ngagala ganti waluwa bazadde abakwatiddwa nga bagenda maaso n'okubanga bafumbiza omwana abadde asoma sinia eyokubiri era nga kino kigambibwa nti ono alina emyaka 15 gyokka nga badde bagenda maaso n'okubanga bafumbiza olw'embeera gyadde bayitamu naye ate n'okwewala ebiyinza okuddirira wabula poliisi egenze maaso n'okubanga ebayoola bagende bannyonnyole ate mpozi bavunaanibwe n'okuba nti bafumbiza omwana atanneetuuka okusinziira ku mateeka ga Uganda. Abakulu n'abakwatiddwa kuliko Yunusi Mugalu ng'ono ye taata w'omwana ono wabula ng'omwana ye amannya gasirikiddwa olw'embeera n'ebyo ebiyinza okuddako so ng'ate n'omukyala Farida Nalwadda nga ye maama w'omwana naye bw'ati akwatiddwa ono nno nga bagasseeko n'omukulu gwe badde bagenda maaso n'okubanga bawa omwana ono gwe badde bafumbiza omwana ono omukulu omuko Mugerwa Ashraf onono nga wa myaka 3 muganda wange Mugerwa mukulu wange nsonga munayiteza mutambulidde bulungi yabadde yefunira omwana ono asobole okuba munaye ng'agenda amufumbira ettooke oba bakanye munaye bazaale ne kubaana naye tebyamutambulidde bulungi. Kigambibwa nti omwana ono abadde agenda maaso n'okubanga asoma ku ssomero lya Kibuuka Memorial School era nga bino byonna bibadde side z'eri empigi ku kyalo Mbale gibadde bagenda maaso n'okubanga ate mpozi bali. Okusinziira ku bazadde bannyonnyola naddala Mugalu Yusuf taata w'omwana agamba nti omwana ono mutuufu okuva mu muggalo guli ogwasooka abadde agenda maaso n'okubanga abasukkulumyeko nga bayitiriddeko kugamba nga agomoka n'abalenzi ab'enjawulo era kino nga kibayitiddeko ne bagamba ye bannaayo okubanga omwana agenda twonoonekako okufunira embuto ku lujja n'okubanga ate mpozi agenda kubanga atuleetera ebizibu eby'enjawulo lwaki omwana tetumufumbiza munaye n'ava ku lujja n'agenda wabanga ayagala bufumbo abeere eyo aleke kubanga ate mpozi atumalako ejja nakakaawa njogera emirembe n'okubanga ate mpozi atuteekesaako emisango n'ebibi. Omanyi bagamba nti mwana mubi avumaganya nnyina oba avumaganya ab'ewaka era bagamba nti omwana omulungi ate mpozi ye ate olwo aba wa kitundu oba wa kyalo naye omubi ate aba wa gundi. Kakati nno omuwala ono newankubadde nga mutufu bazadde badde bannaddiini era nga munaye bakkirizamu ebyo ebigenda mu maaso ng'era baasala okubanga omwana we bamukuza n'okumuweerera naye bagamba nti embeera ebadde batabuseeko kati baba n'abaana okuva mu muggalo guli ogwasooka paka guno myaka 2 bali waka so ng'ate n'essuubi ly'okubazaayo nga mutuufu tono ddala kati nno bo munaye baasale n'ogamba nti naye omwana ate yeewa abanga yeetankudde agomoka n'ono agomoka n'oli okusinga okubanga aleeta ebizibu funira mbuto waka afungirwe munaye ekyo kiveewo. Omwana okukula wano mu mateeka ga Uganda kosa n'ag'ensi ezimu kiraga nti omwana akulira ku myaka 18 era waba tanaweza 18 aba tagenda kubanga yeesalirawo era takkirizibwa kubanga akola kintu kyonna takola ndagaano tafumbirwa tasalawo ululwe era bazadde ebiseera ebisinga bye bamusalirawo kebe contract tagiyingiramu era ono takola ndagaano yonna ya kusasulwa musaala omwana atanaweza myaka 18. Kakati mu mbeera eyo omwana ono wabanga abadde myaka 15 kubanga babuuziza maama we n'abakakasa nti omwana ono yamuzaalanga ennaku z'omwezi lumu omwezi gwa Novemba omwaka 2025 kitegeeza nti omwana abadde n'emyaka 15 gyokka egy'obukulu. We tudda ku sayidi ey'eddiini etanga bano abantu basiraamu Yunus Mugaluko sate mpozi ne Farida Nalwadda ekituufu kiri nti omwana ye abadde yakula dda oba abadde mukulu ekimala kubanga mu ddiini batugamba nti omwana kasita ayingira ensonga oba kasita agenda mu nsonga ezo ez'abakyala munanga aba akuze wakye bayita okwekoona akagere aba akuze kakati wekibanga dda omwana wa myaka 15 ebiseera ebisinga abaana abawala bwe batuukira myaka gino baba ensonga ezo bazigenzeemu oba baba mu periods ezo munaye abakyala zibasobola okubanga babeeramu kakati kitegeeza nti wekidda ku sayidi ey'eddiini
omwala abadde akuze naye munnaye mateeka ga Uganda ng'ate yensi mwe tuwangaalira omwana abadde akyali muto. Kakati ebiseera ebisinga munnaye amateeka gano gatukugira okola ebintu ebimu newankubadde eddiini oluusi ebeera ebikkiriza kubanga munnaye balina ate engeri gye bajja otuyisaamu kubakati nga bano bagenze kubanga bawera ennemba n'ogwokubanga ate enkozi bafumbiza omwana owaabwe gwe beezaalira so ng'ate akuze n'okukula naye n'amateeka g'eggwanga ate nago kikulu nnyo nago tulina okubanga tulina engeri gye tugagobereramu ey'enjawulo. Kakati no munnaye kyekyo ekibaddewo oba ekyabadde wali empigi abakulu bano bagenze kubanga ate mpozi bawera ennemba ogw'okufumbiza omwana tanneetuuka omwana asoma n'ebirala ebiringa ebyo. Kati no wano kigambibwa nti baabasanze bagenda maaso n'okubanga ate mpozi bali mu kuwoowa bano bwe baabategedde. Manyi omukulu ogw'okuwoowa nga wezijja mbagamba nti banaye bagende babawoowe teguba mukulu munene nnyo gugwera mu nnyumba. Abantu be bajja okuwoowa ne bagenda okuwoowa basisinkana bataano kumi nasobola okubanga ate mpozi omukolo ogwo guggwa ne baba bataano omukolo ogwo gusobola okubanga guggwa ogw'okuwoowa ate mpozi zimbeera mu bufumbo obutukufu. Kati bano okigambibwa nti babasanze mu kuwoowa olwo nno ne basobola okubanga babanywedde. Mu kugezaako okwewozaako omukulu Mugalu yasoose bagamba bannange omwana yakula dda yaweza dda emyaka 18 abadde asobola okwesalirawo era yakkiriza okubanga afumbirwa wabula ate we bagenze maaso n'okubanga bamukunya akigambibwa nti ate yagambye nti bannaye Mugalu nammwe mulabye guleese omwana tateredde omwana tatudde naye ebiseera ebisinga abaana bano amujjukira omwana w'emyaka 16 yafiiridde mu kazigo k'omuvubuka wa boyfriend we abaana myaka 17-18 batandika okubanga bagukabuuka n'abalenzi. Kakati ebiseera ebisinga omwana oyo mutuufu okugenda nono n'oli n'okubanga ataayaaya ku kitundu tandika okulwanya abalenzi okutandika okufuna obulwadde mutuufu waliwo ensonga ezimu nga zeetaaga okubanga zitunulwamu newankubadde munaye amateeka gasigala amateeka ate nga munaye tunugagobera mu mbeera emu oba endala. Omanyi mu ddiini waliwo batugambira nti omwana buli waakola ebikolo by'obwenzi ng'ali wakaawo oba ng'ali mu makaago ebikolo ebyo gwe muzadde we obuvunaanyizibwako era naawe ogabana ku bibonerezo omwana oyo by'ajja okubanga afuna oba nawe ofuna ebibi. Kakati mu mbeera ekyo vula nti oluusi ebiseera ebisinga abantu abatusookawo baafumbizanga abaana bano nga bakyali bato okwewala ebiyinza okuddirira ebiyinza obbaleetera obuzibu n'ebiyinza okuba nga ate mpozi bibogezaako ku kitundu ate mpozi n'okubakozesaako ebibi ewa Katonda. Kale munaye byebyo abakulu kakati munaye bagenze kuwera ennemba naye ebyensi bya nsi kakati tunalinda poliisi kyena asalawo ate mpozi omuwala kyanazaako ate kosa n'abazadde byonna biri mikono gyabwe naye nga geego agava saidi zaawali empigi malungi si malungi okusinziira ku mbeera munaye gye tuwangaliramu mu kaseera kano. Abaana abasoma bwe twogerera mu muggalo guno pulezidenti yagezaako okubanga addiriza kyeyayise pasho oba okuddiriza mu bitundutundu naye ekyamazima abaamasomero baabagambye bo bagira balindako kwegamba tebannabalowoozaako era yagambye nti abaana balina kumala kugemebwa abali wakati w'emyaka 12-18 naye nga sofa tetunnaweza bukadde bubiri obw'abantu abagemeddwa wabula mukuba nti abantu abagemeddwa bali mukamu n'ezisobako n'eddagala tugenda maaso n'okuba nga tufuna 5, 2, 10 nti abaakafuna doozi eweddeyo oba fulu doozi yoguyisa obubiri bali abantu 24 bokka 24 be baakafuna fulu doozi eya COVID-19 vaccination kwegamba abalala bonna bakyali kayiso kamuukamu kakati 24 ku bukadde 22 bwe twagala okubanga tugema mutuufu weewunya engeri abantu ono gye bagenda okugwa mu myezi gino egiyiseeko seza bugatako emyezi emirala eginaayitako nga mutuufu ne Ministry of Health obabuuza bennyini nti bana ekigenda kuggwa ddi nabo tebasobola kulimba nti kigenda kuggwa bwerutu kubanga nabo bagamba nti munnaye naffe tulumba bulumbi ani ayina atuwe ne ssente n'ozisasula siga nti wegenda ddi ku wakati kakati bane tugenda kukola tutya abaana bali waka batudde abazadde babafuukidde ebizibu amasomero banka zigabanja zigenda gatwala n'ebirala bingi nnyo kale bigenda mu maaso biyinza okuba nga ate mpozolowoozaako kyogamba mutuufu tukole tutya naawe kennyini amagezi ne gakwesiba nze salina sifu akuma atakumira mbeera.